kulumbe nyo Big Eye bwe yali wa Nexus. Bo Nexus kibeera nnyo ku fango niyawo. Bannange. Era kijubisa bulungi kati ate oba Ssaalongo kyamugwamu ddi ne kimutikkula. Kibanja. Oba omanya kakibanja kyamukolera ogwakyo. Kikoze endala leero. This is the making Ssaalongo. The industry was on your shoulders. Ssaalongo sirakajje. Nekyoba omanya. Video ng'okoze ya sente nyingi ande sente zira ze baatuwa. Twasaba kifo zikozesa tuzibaddizeemu. Tubongere music. Tere ajja kunswa baagera kola ne Burna Boy collab. Ssaalongo naye ngamba sigenda kudda. Music yona abantu banjagadde nnyo. Nayogera naye ngamba. Ngawulira laavu y'aba. Banjagadde nnyo. Saagala kuyiwa bantu bangate mbeeri. Ato mbaleke munyonta. Ato oyo mvubuka muganda bati bakoze n'oluyimba. Okitegeera. Ssaalongo kikube, Ssaalongo kikube. Kuba kuba. Kuba kuba. Laba abantu bwe bafa. Ssaalongo Siraji. Isaya kyamugambye. Tottira muntu yenna. Guno obuzina tubulonkinze lwa leero. Ssaalongo bwongere. Bwongere. Ekisenge kizenja kiti. Netugamba omukulu. Obubuloka bwe buta. Ssaalongo aba yali. Nozo nate batadde emifaliso. Naye Ssaalongo kyeyalabye musajja. Industry yeetaagayo abantu nga Ssaalongo Siraji. Ssaalongo oyo omanyi. Abekkiririzaamu ne bakola kye balina okukola. Kati Ssaalongo oyo mulaba. Yasasulawo Kamili okubeera manaja we for only 1 year. N'amusasula. N'amusasula. Kubeera ekituufu kiri nti manaja yalina okusasula omuyimbi. Kamili yamugamba. Nagamanyigo. Naziteeka ku mmeeza. Nasooka muteekako omusanvu miliyoni. Abaagira kawungezi n'amugamba nkwongedde 10. Nze bange ekivulu kya gundi palaso ekya cricket oval yakiteeka mu ssente. Era palaso mu gundi. Gwe Ssaalongo manya palaso ne muki bantu nga tebannatandika kujja. Nga ye waali mu biti bwe. Ne bwe yagwa ekigwo. Era yateeka mukono wansi n'asooka ayongerayo. Yagera n'akuba gye bayita power jam. Oba yalinnya ku ntuuyo. Oba yalinnya ku ki? N'aseerera kapa. Ani palaso? N'asooka atuuza guno ng'ali wansi ku ttaka. Naye nga baamugambye teri kuwummuzaamu. N'abeera wano ku bulinzi. N'asooka afuna stability naye nga waakoona. Namala naayimirira ne nga oyo ye Ssaalongo w'amaanyi. So omulala yandi tambudde mudde n'ogwa ngenze Ssaalongo muzito. Naye gwe Don Zera naye n'abagagga mu Uganda abalinga Don Zera tebalabika. Don Zera alabika ayagaliza banne. Bwe naliko naye yangamba nti nnyumirwa nnyo ne ntuula n'emikwano gyange. Anyumira nnyo okulaba abantu abamwetoolodde nga bali happy. Abantu tetulina bangi abo. Kati Don Zera era osanga oliaga nyinako eyankubira. Naye kati mubeera mutya n'oyo omukazi ne mugamba nze nzija munzije. Sirina buzibu. Abantu. Namuga bwembeera naye. Nze simulabamu kizibu. Tunyumya byabuntu akwagaliza. Waliwo kagundi ke twakola ka challenge. Olina kale erinnya lyo bannaye kati osobola okukola n'omukyala oyo ne mugamba olina ekikyamu n'obukyamu. Kati ate kino ye new of doing things. Nene kyembuuza. Omuntu akugamba ng'omubuuza gwani yakugamba embeera naawe abantu bampaana. Abantu balina endowooza emi nti oli amulaba ye byamulowooleza n'abimuteekako. Taata nga tayimu kutegeera oli kikyali. Nedda Jenkins ky'obulamu abantu kubabuuza. Gw'ogasse ki ku society eno. Gwe ky'ogamba nti tuveeyo naye Don Zera. Katonda amuwangaaza amwongere. Don Zera w'amaanyi. Atumekinze happy muganda wange. Don Zera w'amaanyi. Abantu abasinga. Naye nga tewagenda Dubai. Dubai nalina ebyokukola. Tugenda London. Tuyina tuwendala mu Okitoba. Basiima nadda. Nze basiima ayinza okuva mu ggwanga. Ate gundi. Profesa. Eno yaffe. Profesa ayinza okuva. Tugenda London. Don Zera. Kasuku. Kasuku bakomye Dubai. Ekyo kyayise. Abo bamaze bajja tamira. Kati oge bakome Dubai nze nagaana nedda sigenda nangamba mwanyinazo manyi. Ngeri gy'oli bize. Tugende ayina birthday. Kati ayagala kuva mu America agisuule mu London awo. Tugendeko e Manchester.
Awe wali yechinyu sao. Tukomewo. Omwezu wagunda ba. Liso dena anabira yo. Liso dena alibizi wanu. Aja kubwa ategeka konsati ye. Ale liso dene. Alibizi nyeno. Kaya na petuli nyo bize. No. Temukwa atagalila kondala. Tukwa atagana. Mbio mwaba bize. Tukwa atagana alibizi na fetuli bize. Ale katie ayina laini na fetuli neno. Teba ni haba veriye chanja haba chigwemu. Hey. Na gowa nori yao. Wafetuli yao. Elowe chanja tomula ajaga. Dini nedobera nyono mga. Siwa na ye. Tuba tuba wade mbio. Mwabera mwenda kufanda. Ya haa. Nili tukama mtu wafika. Tumuleka abiriko na abani. Mbutele. So doni zira nzibambi musabira birunji. Nane. Sumanyi buwa msisinka na yari atia. Aino kuzira muko yangamba nga sinadayo. Hey. Aja kuja huku banga. Waliwe tuwa kore na gundi. Challenge. Challenge. Hey. Wamunyumira nyo. Naka tuja kundamu. Koze te walitabu. Okay. Akume Megatron koli tuga mantino vena ngu subscribe binga likinga ate uberinga o sharinga. Muzede Megatron is my name. Ndine. Jinurudini ntege anti nze nabanyira bwintu atenze nze nurudini ntege nenda chimanyira bwintu abantu nenda kola gundi nenda mfuno obusobozi ngende nkole hijja abantu balabalala ndi haji ato bulina njaga lambu nebyo kulabye nyine bikufuru ku saba katona nsobozese nkole hijja mfukere dala haji tutunulira je watujja tuli echo che tuli olwagwe yatuyamba ne tutubuka wani. Dena maso mazi. Yes, mugera kubera ni Mukasa Jenkins. Mukasa Jenkins amazo kutuka. Tugenda kutunulira abayimbi wano mu Uganda. Baba Salongo Siraje, walwa baline nyimbe 10. Musango. Twagala kutunulira ndi buli project ya tulabe etambuletya. Eza revolution. Okay. Tuina Salongo Siraje. Ayingide industry no. Amani. Akora mushi. Mwabantu bamwagadde. Salonga ajoga. Then tutunulire concert bebe manya tutunulire tuina mu bebe cool. Okay. Nga ali okuzawo East African Bashment crew. Mwalimu ani nani? Mwalimu Waeli na Zizi. Katwagala kulaba. Esobola okuchuka mu. Esobola counteringa. Okay. West Africa. That is Nigeria n'abajirikawo. Kisoboka te kisoboka. Wabebe kuru nuza kati saweno ya linga aine viroze viroza from Uganda music to the world. Then nabalala. Kati walinga tuzeyo kukatono. Nyimbe chikumi zinu mugena zogi razu kocheza haba ye. Tuwagala kula bazi imba kufaku mitima. Wazi sabacha? 100 songs. Revolution songs. 100 revolution songs. Kati twagala kumanya bazimba sende bazijjawa. Okay. Nenga kitufu ekiri munda kiraga. Campaign waro project ya ajivuga. Kunyenya muti. Kolaba kibako 7 abayite. Neki twagala okulaba kitufu baba bawayirize bacha ku mutima. Then tutunulire gravity omutuju make wine okuteka yo concert ewamu. Waluwa yingirira munne banafuna te bafuna. Then money naze. Doni zera. Doni zera cheye koze Kampala wa. Mwana banemu kasabagi goza ambe. Ye mugaga yekaye Kampala wa nchukugamba. Aba mwetoro denga banyo mirwa. That is Doni zera. Aba kaga basinga. Aya gali za abantu aba mwetoro de watali shaka yena. Aya gali zo mundunga neku mande jaya gala akolechi. Amra yengali hapi. So nebi nje bila lebili yawe tugenda okutambula. Okay, orono ngenda mulekera mukasabe yongereyo na inga tutambula leba nafe aba Victoria University. Baga matino gowe na ina obaya kalo kubira nti usoma genda ku Victoria University. Basange wali ku Ginger Road agenda all right now. Namba isimu wele wabere ngo bakubira kubaya na courses nyingi business administration, journalism and mass communication. Ne course ndala nyingi genda oberenga bakuyamba wali ku Victoria University. Oberenga wesumira kwata book senior for ajimaliriza ango yakalo kubira nti we yongera tugenda ku street genda ku Victoria University ate ya malasine 6 principal passes ziba 2 obirenga we yongera Victoria University ye ine chisinga tumide ko ku Dr. Muganga we bale kubera nti ensonga osikwa sagaza dala mu junior a Victoria University abaisi no banga obaisa bulunji nyo Mzere Megatron is my name kambere kere ajinudin tegenga liwa mne Jenkins Mukasa bakungire yo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwasuze mutya muli mutya yonaje musinzo okutulaba. Nurudini Ntege. Ye channel, subscribe, like, share.
Hey, tambulira awo buli support yenyo channel no banange. Eh msajja Fenuddin aino funa ba subscriber. Aino nalina jigiranga itambula. Nebi no bulingo linga abantu ataniko jikwata kwata mwao. Ate bazibbe naku zino. Aye chaliwo. Warogwe bajibiye ko nakaba amaziga. Asita bigere. Mugamu kambi. We want to advertise with you. Please respond to our email. You don't smile prompt. Kwagala nyo sente na anyiga. Teyaze mukwatam. Paka kacheta ari ku prompt. Amaziga agaba de wali. Bana. Nsere nensa sage. Kakati Jenkins mukasi. Nsanyi sokula. Tarisi. Soko buze ku bantu. Abatula mwenna mwenna bana yetu sanyi sokubera wano sanyi sobalaba. Nemusajja Fenuddin Ntege. Tumanye kwatagana mutulwawo naye bwe tukwatagana tunyumya ku bintu ebinyuma. Era mubereeko mujja kunyumirwa. Gagamere egamba ki? Gagamere lutulyawo. Omayinji maine yenda abanzi oginsinga ku. Omukulu wa de kuolide. France. Bebe kulu wa de France. Yagala ne mamizu yakomawo kulwo ku. Nowe kirero lwakumerwa kusatu. Lero lukyali lwakubiri. Yakomawo kulwo kusatu oluwedde wiiki ewedde. Sikutabula. Lwakusatu. Lero lwakusatu yakomawo lwakusatu oluwedde. Agenda kumuweza wiiki. Agenda n'abeera. Musajja ali obulamu. Bagamba is eating life with a silver spoon. Asena konsene. Asena konsene. Bwawuta. Bwe yadda nako mu kumuwuliza ng'agera sikana Red Sun. Very sunny about the Mugwanga. A Baba de Bazekuba, blanket and wine. A Baba de Bazekuba, Malavikon, or Kunoni Viova. A Kunoni Viova, the name of the meeting now. Oma Vatanica East African Bashment, who are soca. What way are soca? What way are soca? Katino Jola, no Germany, never Nazis. Nazis, Bebeku, Wiley. Katia soca, Adimu Camilioni, Bebeku Red Sun. Hey, originally I saw Kanga back again, baby. But in Kenya. In Gabari, Kenya. Never took back Bamwa. Catching a jolly bag by you. By name in Babia, we mean Javia Raga. If you are so great, Lagundia Dagra, Barred Santi, and Nakos Variba one in Akfuna music, Okuga teaching to East Africa. Neighbor, your bachelor achieving up with your Mukati again, baby. It already happened to your mark or a balloons. Kakati woyo gede kuchindejo kugate chindu cha East Africa. Ntunu ila East African Bashment crew. In a way that singa mu kutambu zembele neri wo. Abana labi banziki zengu wataka simo. Wataka simo, kuli sente. Omukulu. Obubaka butu usi. Yes, sebo. Kaya. Kuru wada welezano milioni ya sente. Katinga obuta kubuzo obe tusi. Ainzo kufuna. Ainzo abaya gala kufa wali wazi weleza. Ne pressure ziku baba. Ainzo usatozi funye. Mulae. Ugero kule nga babu mubika. Nchali chirudu. Muntu wa fude. Mano nyobu wade nga babu laba. Noka sana kutu. Amasuwa muku tukide wa no what. Utare. Kalimbade ngamba East African Bashment Crew. Yes. Betuba amustate nti West Africa, ewambye Africa ne some parts of the world. Yes. Nga twagala okubaako nga twesitula. Tolabanga it is the right time wato okufunayo East Africa Bashment Crew eri serious okusobola countering the other side musically. Bwendoza. Kisoboka okukola. Eri wider than ebadde okuba ebadde purely Uganda, Kenya. Satufuna group. Encompassing at Tugama Banyarwanda, about Tanzania, about Kenya, Uganda, Smaywan, and Sudan to Sodiga Taco, Sudan to Jireke, Sudan to Jireke, a cigarette. Hey, no movement, you were very solid. Inzo Tuya Mako. Netufuna Kenya, Kenya, Uganda, Uganda, Tanzania, Tanzania, Rwanda. But we're Tanzania. Aba Congo to Bali Bobby. Awo tuli mu ligi yaffe tandikirawo. Ebirala birijja oluvannyuma waki tubeere ne wetutandikira. Kati olweyongebeera etya ba gurupu era ng'eringa bwe tulina nti olinayo ezizo solo zo then muyinayo album emuga katufulumizayo nnyimba ttaano. Bwe nandirowoozezza kwenaku zino kati ofuna gurupu. Kati Bebeku ne Red Sun ne Chameleon tokyaswa bagatta nti babere nga bakola kimu. Same house emyaka gyonna. Tokyaswa ne South Soul kyagaana. Kati gw'obadde okitunulidde mu mbeera nti Uganda olina
kamilioni bebe kuru. Aha, tufune haba nene, nja kwa example, betuwa tufunye Red Sun, kamilioni bebe kuru. E Kenya tuongereo BN. BN. E yari msauti soo. Tugeende eno, that's what tufuna Diamond Platinum. Oba Konde Boy. Netumu gatako. Platinum te yaba suka kabo. Ainzo basu kako. Tumoleke. Tumata deo Konde Boy. Tukeo Konde Boy. E. Then one was in Rwanda. Aba Rwanda, aba nyo Rwanda, tupa wamu kisabeyeronde. Beyeronde leo. Kabili ti yaba. Babidi. Tufuneba producer bali solid. Baba kolele music. Nga group etu neche tujitumi. Oba, kati tutunulwachi tutunulide bochiraba mu new blood nacho tukuka kuba tubana abasajja abakuze n'abakazi abakuze nacho bali ne baba mentoring tuzofuna abana abato tuzofuna abana abato ngabo la abantu bafuna abana enda wali au group jibaita nga wakilisha wali blue 3 nenda lwa bajitangani ne baba twala through an audition process. Okay. Netufuna abana nga bayimbira ddala bulungi nnyo. Netulonda yo kati bano beba wangudde bagenda kuyingira group bweti. Bapya bagenda kuba ne mentorship. Okay. Okuva mu bana abasukulumyemu. Bajja kufuna kompeta. Kya mirundi ebiri. Kya mirundi ebiri nti olw'okuba tuli mu establishing. Yes. What if mbade nzizeyo ku face ziri enkadde nzina somehow kubako bokubeki mfufu nemo kutunda eri mu katalenti bolede eri nya bebe kuru noli sura mu katale Nigeria nga tuni ya amanyo lina abuza bani abayimba mulimo bebe kuru mulimo kamilion uli ono ndaye mtarudi sana mulimo ne bien katugambe kati nolede baba ulira ko ndi nebwo utandika kutayipinga munti bebe kuru profile zivayo Rebandoza ndano kuzimba abapya totale kubabere phase 2 abapya batandike bamenye ba breaking eje bayita batya bagurewo urugendo nge mabaka twina abape training abaje okudda wale abaje foka banene eventually naye cyane ayendo chite ayinzo chisamusen because kati awe tugendo kwa luno mugagge yali wa East African TV na radio yali mugagga ku level eyo oba omujjukira ngailinga bangamba ine bintu byali willing okuteeka muko ku sente biri serious kachisana yo business mongol bwatwe tusofuna nga munda biridde nnyo muko sukali tusofuna bahamuka hamu kigundu hamis kigundu oyo wakolere ekintu kyakola wano tusobola funa hamu hamu wano tufuna yo mulale Kenya tayikuno mulale Kenya tufuna mulale Tanzania munya Rwanda ne bakola nabo ekintu wamu nwaga tuli mu East Africa twist to say customer kama antu yamata nechita ingina mu politics politics normally ya team ndu ata seche Uganda kwa oli aja kati chikira kwa wechiti Era lwaki balonze gundi lwaki balonze gundi lwaki feche tukiganye kuoyo divisions nyingi ekyo kyokka kye kigendo tulemesa naye singa tuba tutambudde bulungi era tuli ku music art yekka kye tugoba ku music East Africa to the world tuba tumaze tulemefuna munti ate kati oyo wachama cha mapinduzi e Tanzania tyoyo simanyi wa orange e Kenya ato okay. Yosimanyi wa kibiina kye Uganda ebyo bibiri tatuka okuleeta obuzibu wa RPF bwebuzibu bwetulina naye twetaaga tubere nga ebyobufuzi biva mu music mubali nangai simanyi bwe kisoboka nendoza kisooke kitandike omay music kubajjukira tugambye tutagetinga katale keri kati fwano batwegambye ate gundi wa wanupu ono we nalemu ono wa gundi ate wana ekitu yambano kwe tutandikira abantu betufunye nti baba orede banene wano tuina base market ya East Africa yes kati kati watugenda kukola ki kugazi wa bugazi mira ko tegambye tutagetinga ati East Africa music to the world over to the rest of the rest of Africa. Tubenga tusobola competing. Tuli atso competing. Ne sachi nom. Te chingina kuba changu.
okufuna mu kumenya nnyeri titufunye bebe ku omenyeka kwana laba ina nalaba kati ageza ko kulwana aina albamu okulaba nti ayingira alibwo nayo oliweka aha abayetaga ko efose endala esobola ku abatanzania bafunye kizibali no muntu ogu omu yeyeka era kye kiba kwatidda saba inabo nga mukaga neoloza ye, ye omaye waluno omuntu okubanga aliye keranga ayagala abere ye nacho kisoboka kuba abantu bano bayino omululu nacho kisoboka omuntu akuba akajibwa ati hey, nagamba kiwe naga asigade musigale nze kasita jendi aha babogera ku platinum mureke eh yababera ngano omugara singa tufuna ba platinum 10 nti ate baki eh nze kasigale wano nze bamfuge chintu nchifuge music tunage tunayita wawo Jenkins zikisoboka betu atukoze echo netwera bire bizu byonna bitulina netu sigala kumulamwa gwa music yeka tuba tusobola newa especially mu Uganda jemanya bulungi divisions nyingi bonoka lwachale tabaraga fela faba bandi twandwe fetu chikola ba ani no ni nafe wetu ah nafe wetu li nafe tuina marobo eh atafe uja kakana ngo 570 atende de fetu abi ba andisindi semo kazi eh origa ati atakata yo wa federation lwachi bale so wa federation zisiri mu federation zeli wa uma ngamuta ali kufuna obuzibu ngo okay so sima singa oruna kulucha on the ready for me this oruna kunerucha ne tugama anti na yaba Nigeria no baina bubezi mukisa obatu fetu tetuina bubezi mukisa for example netugamba tukwate cream ya fair East Africa nabo balete cream yabo abantu 10 tugende tugeze China tubakubire ndongo tufune studio mpya nyimba mpya buli omu bamu producing abasaja tubasobola abolozi tetuina abana basobola wano tuina abana abayimbira dala okusinga abanajeri abamu netugaan tugenda genda kuba ntikatwa funa bana bapya bayimba bulu bana mwe bali nebata bapya tugamba kubali wori kubali wona bali wali wabayimbira dalu bulunzi problem je tulina nte nyimbe eziyitamu ntono ate sizeze abana bali ne nyimbe nungi bazwe zoroga kana kayimba kakaka nekakoma ndo zitaka kuba oli na afurumye chiimba chifebe tusekerera nechikuba buli wamu nechikwada ne muchi debate ngako ne ngacho chikuteyo ngacho chikuteyo so issue je tulina wa atoli ya nyinyo na nanti techili mu Uganda mokka ne mu America music award wale wa Marvin Gaye with the soul tacha atambula ere byabo bifuruma bibili nge bibili wano zezi kuleve yabwe bawezi Khalifa beba kuba ngo badoma nyimbo zinategedde Johnny Nicki Minaj ya Gwanda wakitegera mbaga wali waba pia nalinga tani Nicki Minaj ali abaga kati oyo mugego aba Drake bonna tekuchali bobuza kati ateba bajjo kugambo jaku njawo leliwo nti boba afuna sente era bola baba kulu abamu abali e Uganda nabachi abogera ko lwa kuba bayina mu kasente naye nge kitu kirindi abana balala abakuba abana abakuba chose za music akoze echi a shifts ne baba America chibakole chiri beta nti oli music vintage oweda yeba che era mavinga bacha more respect Luther Vandross acha kuba musako zezo nefe wano ni wano bacha kuba bakala abako abafe bali nga basatu bana nedda bategeka yeyo byabe baseba tawo bakole chikadda na atabula muko abudumulasi nanyigamu chance narubiga bajja ne basukuba mu chindu abantu bachi abawuliriramu emizi ko omukaddo ono amuntu yayiyo kuleta ekikadde mu ku Serena teyali mubi ekirunju abakulu bano batandika okujja okulaba concerts zaabwe nga bawebwa n'ekitiibwa nsine okubenduru songa we bamutwala ku cricket over janga curtain raiser liba nga beba soko bayo ata soka wo yali na music ategwe bazo ku ya tali nyango bakanirizi nga yino curtain raiser nga naye yali ko exactly so we buzibo we tulina ekikadde kyetaaga kikule kipampingi bwenyo awe ngutwalide ku gondi in music we Uganda campaign weri abakulu bagala kube nyimba 10 buli 100 songs revolution music oba revolution songs enawulide ko sahanga agamba storage nafunye
Waluwa wa kuru wabali mabiga wechi ntu wechi. Soko mpwesa haya ya Gambia. Hati katika mchebakola. Mbibayi yechi ntu wechi. Bakole nyimba. Zibawo zibaita revolution music. Nga zinga. Ze highlighting oba ebiri mu gundi mu society ebizibu ebiri mu Uganda bitafiriddwako chenda bantu kirungi bwe bagende wasaha akatiba saha na akafuna bamubulira muko bamuga twaga kola bino bichibichi nasoka akatiba na akateka mu ngwawa wa sikutegedde idea timu yafuna idea timu yajja nefuna idea nega tufuna abali batariko kuri kurutinga basokera ku saha sana wanga tuwaka kule chintu chinobi chibi chibi chisana achitegira ye na achiteka wa yeti yabona wabona nabo na achiteka mungu beba afuruma ina ingila studio na de kavule juhi ina affiliation no mkuru katio naba anga ye urede ali enoch haya tuweda ina support yokuveri katiba nebaka yoka tareto mujimu hey. Katia nebamu sazama bagamba saha tuyimbe nyimba chikumi za revolution nenga tuimba ngafe tulikuruti ngaba imbi tukole nyimba chikumi zoranga sisa saha yeo sad narrative jata ambuzani ne nyimba chikumi kati yeya nena isi roza anti anzi chikumi nyingi kakati baliche bakoze nebadamu nebali grouping nebanonya timu mpya nebasoka afuna timu mpya nika kati baliche chesina yetegera bali bagala nyimba chikumi gwe mungambi nzo nzi tandika ko yali project nga bayi project eyo bo gitegera obulungi bangambi elimu omugati mu masaawo ya kunyenya muti project ya kunyenya muti ero ya brief zange ni kuwirindo olabe bagala bazikole zifurume ko ezimu baba ite ni mujetu tese ekimala kimala baba we price bagire na to buziwe buli name your price ne bana abali mbaga hana eka akati tunabashua tutia. Ntibwezija tunagaba na chenkanyira sasa tebatu yitemu. Oba muri campaign ya kusula chintu chinga sichigenderere. Nga mukuba chikube chireme kuba ayo nenge byaddala. Abantu bachije ku mutima jya. Problem je nina. Ebintu bingi bibedde mu format yeyo ebanga dini. Tutandise chintu chino chiyamba abantu chiberebwe chiti. Neyo nayo naje chigwira. Bwe kibata kina fanda. Basubira sente zijjawe zigenda okukola ennyimba kikumi ne video zaazo. Nga n'abamu bwemusaba y'ennyimba ttaano mu myaka ebiri tazirina. Sente ze zaabula. Sente ze zaabula. Kati bagamba nti nnyimba kikumi. Bajja kudefine funa omuntu afandinga. Afandinga alina okuzza sente ze. Bwengene wa Nurudini nenewola sente. Alina studio ye. Njaya tufandinga, tuletaba imbe afeba kule nyimba, tuwakale nyimbo, kusoka kontrakte iyo, ya nyimba makumi aga. Nukabuli imbo wangi, nukole mitu wala agaga. Nobila ngobabanja. Ezi nyimbe zo wezi mara ziwede, nisani kufuruma. Baba nye nye iri jebanya ni baba itani batesa. Baino sasura mabanja gana. Siku tegede Mwakasa. Studio yo. Ababo naba tegede. Katolinga gama ntuli convinced intimano. Kibali mukola sicha tebakyagala bachuba bachagalo chifunamu si tebachikola ku bizibu biruma Uganda bizibu tetu chaina nyoba nje bali ababya abamshira kenyo na enaku zino enjara bwe kulumo soka kukuta munu nje bwe kulumo hizo kole bintu ngatofu na mugwe nokwata kakasind mumbere kayanye noteekayo olukuba ofirirwa nnyo Uganda. Osobola. Abantu besaddaka sebo ku lwa Uganda. Mbadde sinabalaba. Mbanoonya sibalaba. Era tugenda okulira bwe tuti. Nti oyo yatodde. Awo yafunye. Ayo project. Nare njogera ne musajja nge disendi ku mbande. Nagwe tofa yo nkyogedde wano. Eyo project mugenda giraba ngirimu essente ezitambudde. Nabadde mpulira gundi musajja wange ono. Mutabani wa Chiwewa yani? Jemba. Chiwewa. Mutabani wa Chiwewa. Na ye Jemba. Uyo mwali. Mbwa si muyimbi. Ali mungani. Mbwa tembe ita. Abadde nyombi ntu hivyo. Abadde muziki hivyo. Sima yuwa na ye imba yobu imba waka donka. Promoter. Promoter. Abadde munyo. Ate yendoza.
mukunganya bantu nyo batsale musale aha kati ndo zotegede omuti ntandi sogatta ne bitufu nza bwembiraba ero liwe yatiride mulega kubajukira ntuge na mukaluru sawa karuru ya karuru sobwete kateka kakati bayizo kujira mwao ochi ndo chikutunira mu eh no chikutunira ulogena no no mara apartments zo eh kati yeringe yo jenkuraze abantu china abaleka wa nga otugambye oliko revolution songs omazokola revolution songs atuli ku TV bano batu bye sente za fe ekara zo sijja kuba abantu bagenda kubanyigira atabo abantu banyigira banyiguru ku kamu Uganda abantu banyiga buli lunaku ne bakuta bo bayita wiki biraga kasta bali azamwe wa musoro be bamani nabo bali beyiya bali banonya kawogo ane no basobola kuga bali beyiya bali beyiya babituka nange nali mejiya kasta sente na bali bajazilia na fetwa yiya tukola ki na fetwa ali nabo bali de nyinji aha njogera ina kuza na chera chigiro ga basaja bali de nape katu bayiye kasta bano bayiza ne bafuna yo issue wejo kuba bo abali mu project yo nabana avamu nga basanyufu Andi abo bantu bagenda oyombera okubanyigirira. Mukaayana mugamba badde mu struggle. Ate struggle mugifunamu mmwe. Era mutuse n'okuyomba. Naye struggle jawule kuyabo yabo eri ku kavule. Yaba kavule yo yali n'opundalako. Etya. Abo bali mu struggle yabo ya kukola ki? Kununula gwanga. Kati barate yabo. Ne bano bagamba mulimu ekigambo. Bagala kigata ku kiri. Bagamba tuyimbe nnyimba okununula egwanga. Because revolution teko mao. Revolution songs techite zagira. Wabula kujako chibichi likuwa bagira. Nababu uza nako. Nebangama nti atu ina obukulu emeze tunabuchu usa kupa kutopu. Ngoita munyimba. Munyimba abantu mindset yekolechi. Echuke. Echuke tegerenti yechimala chikolachi. Chimala chenela banga chitufu. Eba jito kupaba ina idea kwecho. Na henga ase chemanyi. Once money will be involved. Utugendo funa. Rani omuntu omutufu evayo nga sente zikoze eki? Nga zimaze okuvayo. Hey. Bongati jemba agende wa jeno. Jeno bwana music bimukwata kunye bya music. Era jja kujaga bana na ude bya mukola mwa chichi. Kati wano tukoze tutya. Kigwera wa. Hey, kigwera wa bati sebo chikutuka. Labadda ku ebyo. Gravity omuntu jjo. Eyo kati nkujeyo. Concert ajina nga musanvu. Ndoza September. Musanvu September. Yes. Abo wachiao. Yes. Yiru achi menyeka. Zomu kuba. Eri mukaga musanvu. E dating ngenda jifuna. Temu menyeka nayo. Okebero okebezu ono omutuju. Omutuju. Cricket Oval. Cricket Oval. 7th September 2024 I cricket over niyo iyo yes. Mukubagenze batani ko kugalamiza over yo mwaka ku mwaka ya guno mwaka mulindi kwa kusatu kuno gwa kutano gwandibo gwa kutano bogo ajikole de banga ajikole de alaika ina une following kati aba mumanyide nti awe tulino kubira awe tulino kuba era nali njogira ko naye na ngamba nti abagizi bange bamanyi buli mwaka nyino kuba wa cricket over Enyimba nzirina ntuse nsajja kudde oluwa kulevo nti kati ade si kyakola concert olw'okubanya na luyimba lwa mwaka kati yafuse brand yes ne nkadde zaalina era yangama nti gwe mpayo entertainer mu Uganda nsinga ninye ku stage leta yego gwoka kasanti wa kitalo yes nti abantu bakubendongo bagayi gundi yadda kolabe yes amalo kutekayo date yenga musanvu Nikiwaini na agamba waliwo business. Ali kuja hazipaya. Waliwo business. Nange mtadeo. Nataka kuja hazipaya. Unakuruweru. Oshogera coach. Oboji labote. One, ngabu ngambi. Ndoza Uganda. Kampala. Buliomasu wakura sheji. Buna neba. Neba juza. Neba beira na abandu. Katiti pengeje ba marketing namu. Ono ali kuja hazipaya. Ngojo no fefe busi we ali. Ore twala bantu abantu bajula huko. Mickey Wine bwana ba principal mukuru wa Mwendo Sins.
amushwa jafuna abantu saidize yo ona akikoze guno mundi kwa kutano owe cricket over twitegeza ina following ne nyimba zalina ezikubye kubye ezikubide da waliwe njogere gamba bareka taina oluyimba siroza kiri kuluno kakati twalino funa ne track record kuveri ani ali nenene hey. Paka kati mpena bichi chito vamo balo mtu jwana kuwe ngwala amshua jafuna abantu amanya kamuliko nafuna chance ya yogera nomukuru ategese amulie mabega Code Base Entertainment okay bali solid era kifuba chasa surwanda ni production ya sasa ninga labe ne billboard bana jira bi wa billboard unza ne billboard kati bata dio so hey. Eyo kati tuli ndabulinzi ngome kolechi evuge eseke Gundi acheta go kubera endorsed by the big brother. Of course. Why? By why? All means. Why? Because music kweta wata saturate nze bulungi nyo. Bo compare nga bayimbi ababili. Bo mpima gravity omuntu. Eh no pima ne Mickey Wine. Music ono munji ko kusinga ono. Eh. Eh. So big brother I know mwendo singa ne bigger brother I know kujana akona mu ne younger brother ye atandise ndokwendo no munafiza nyi eh agali awa nedda kati kati bwe baba we bali wachite bamuyamba edi yawe musajja wa amani dwaita ino singa mutowe Dax vibes mutowe ya ina ko limbo bali tambulo mwaka guno eh yakona ne vinka lwachi ta ino singa mukuruwe eh eh family Gwaroa koba mayanja omwa sigadde. Okirabide mu ange. Nze tiraba anti agali awamu gakola ki? Egalumenya. Basupportye muganda wabwe ebyennyimba tubiveeko. Bo bamusupporti ngera edi awajja ayimbe. Gundi Dax vibes ajja ayimbe. Principal yo bamukiza sima. Basolo mu wayo muzina wano mu audience. Eh. Nakuba mu kamu bubiri. Maybe. Natugenda. Kakati nero gravity na ye. Apikye chintu ki. Kadiyete yeta akwe endorsement si. Amshu ajafuna abantu. Aina abantu kibina bwa waliwa abajjo kujanga boba gravity. Eh we bali. Waliwa abajjo yakandi musajja wa fe kubadde na. Eh twino kubera onda bennene. Eh. Ata ine bintu byabo ebi bimba ibe bi. Bigambo bibitambula nyo nabantu bo mulembe guno. So nzirendo was at the end of the day. Bona abajja vayo nga basa. Bona abajja vayo buli omali happy. Nga buli mwaka kicho kikastaba gatta bulungi. Jahazi pia oba paya ngapo jiita. Lwacho jiita paya. Simani ba pia ndoza jahazi pia eh ndoza jiita pia. Jahazi pia. Eh. Tekigenda foka chifo cha bayimbi abagwa nnyo ku side eri. Bo chiraba. Anti wali ba bagala. We bali bali no kubanga we bakolera. Bali bakoledde yoko. Omukuru yakolera yoko ekivuru kya sembayo. No ngamba boba na bayimbi abala. Ah, tebakolera tebakigala. Andi bachigane bali tebakolera yera before. Ndoza uchaita chinakwata. Chali chakwata. Ngachikute kumukuru ye mwenyene. Anje ngati yaba wako kati. Era mchwa saba bakirizo kolera wali. Ari wachira ndi ba spending a sente kujahazi. Nedda bandi bajiwa no ku African. Ndoza. Bache chali echi. Ndoza bigundi. Walo rugby grounds na. Ifo byali wao African rugby. Ovo. Abasusemu. Serena kati abali nyide dala bagenze kololo kololo bebe kulo yajigulawo oboche manyi uzujukira ye kenzo ndoza yazeo nena down akolo festival neha kakati luachi te bagende eno oba kasente simanyi jazi echarginga meka nawe izo kusanga bawa better deal jahazi njitwala bogena cricket over sente nyinyi miliyoni 2 mwezi mutano ekifo choka Oino kubanga oli sure. Oino ku oli sure ate oteko production. Ya mira nabiri mwezi. Oteko okuranga endala biri mwezi. Mutano. Oinzo karanga 10 kiguda. Tonna yambala. Kati mukama. Tonna zasula bagenda kuyimbira. Mukama na kuvamu. Ne wajja abantu bongaru 15. Salongo yakubawo. Salongo. Salongo siraji. Bakube bakube. Sajja cheche chiwerira njagala chira bakobulabi. Chikana chabati. Eh? Chito chabati. Eh, muto ushona. Eh? Eh, yo muta shoni style. Chagamba. Eh. Chasemi Salongo siraji ayinawo yabadenga azina obuzina nchigamba. Baba kola video. Nache mugamba chiti. Eh. Salongo totira muntu yenna kuliso. Gwezina. Bana Uganda teba ulira totira muntu yenna yenna kuliso. Etibuka ejo chito cha bati badru. Chisaja cha fango ni. Kwe kulumbe nyo big eye yali wa
Nexus. Nexus. Chime anyo kufango ni yao. Banangi. Ila chijubi saburunyo. Kati atawa sarungu chamu guamu dini chimutikura. Chivanja. Chobo manya kachivanja. Chamu kuli rugu asu. Chikoze ya narale iru. Hey. This is the making. Sarungu. Hmm? The industry is on your shoulders. Sarungu sila kaje. Ndiyo wamo manya. Video ngo kuzi ya sente njini. Andi sente zilaze batuwa. Tuwa sawi chocho siku sato zibandi zemu. Kumongere music. Tena nja kuswa magira kona ne bana boy korabu. Sari mwusi ya jita saga. Yakubye miti ya noyo. Yafunya abantu. Yakuba mukono. Ndiyo wadansi ngo kubi na ndara kubanga. Sari ngo siraje. Mukono ya mafunya mukono. Mangamari na sente. Adeta yavuwala nga kaweze miaka asatu nga alina sent. Alina sent. Wasalo nga alina munkaga. Adika, ila kundi buyangambi edi sent ya alina munkaga. Na alabi karimu ya Twitter level of self-actualization. Walopio ino tu kiliza. Bogena mpina medivunizi ya manzro. Bogena noko lebi singali otoka kupiki wali waguru. Na kati actualization. Olina kakasansi. We kakase. Aha. Eyo ye. Na ulira yogera bya yogera nti yakola cricket over mwansa babantu fetwa jikubye najifuda akagogo ebe twafunye bebe twabaka twagala bwe bati eh twaliba basubiza bameka aha radio statement ekuraya kyo msaje yala gaja serinya ne lugogo kuba ko lugogo era yajikuba era tunna wira yonti bakute byu babanja bakola ki yali atagenda maso atagenda maso salongo no wadala kati wizo kakanakane bana boya ngira ku ataka kade kadola akamwo tujja ku salongo mugaganye mkono yesi mba ukune kwero se 3 ebanga baba mubbe ati banga era akomawo ntagenda kudda eh nayogera kuna ina ngamba sigenda kudda music yona abantu banja gadde nyo nayogera na ina ngamba Nakuti darafu yaba banja gadde nyo sagala kuyiba bantu bangate mbereri ato mbaleke munyonta ato oyo mvubuka mukanda bati bakoze no ruyimba okitegera sarongo chikube sarongo chikube kuba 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 la baba ndwe bafwa siraji isaya chamugambye totira muntu yenako eh guno busa tumulonchi zerwa lero eh sano ngo bongere bongere nembo tsengeje yati de tugamba mukuru eh abo buloka webuta eh eh sano nga baya no zonade batade mi faliso Me salongo chinalabye musajja industry yetaga abantu nga salongo sirali. E salongo yo omanyi abekiriza amu ne bakola chiba ino kola. Kati salongo yo mulaba. Ya sasa ko kamili okubera manager we for only one year. Eh. Namusasula. Namusasula. Kubera ekitufu kiri ndi manager ya ino okusasula omuyi. Eh. Kamili amuka raga manyi ko ndaga manyi ko. Naziteka ku meza. Naso kamuteka ko musambu million. Ah. Abagira kaongeze na mugama nkongedde 10. Nzirange ekivuru kya gundi palaso ekya cricket over. Yakiteka musende. Eh. Era palaso mu. Gotwa basalo ngo manya palaso nemochi bandu nga tebani natani ka kujja. Nga ye wali mu bitibwe. Nebo yagwe ekigwo. Era yateka mukono wansi nasoka ayongera. Yagera rakuba je bayita power jam. Oba alinya ku mpuyo. Oya alinya kuti na aserira kapa ani palaso na soka tuza guno ngali wansi kutakana nenga bamugambye tedi kuumuzamu na abira wano kuulinzi na soka afuna stabili nenga wakona na mala na imira nenga oye salungo amanyi somola la yandi tambude musubude nogwa ngeze salungo muzito ebanga industry Asente kaka kuzofuna icho chayaga. Emyaka je jalimu ati nabana eba mba mfanana. Hey. Bakozi nga iye. Nga iye no. Hey. Ngoye bagula wamu. Wamutikula ketafali. Musaji mumanyi. Wado mutikula wado mutikula tikula. Ya abadde mpanga mukolera. Semo tikula. Aringa ori competitor wa Sean Sean ichi oyo chikube chikube ndare ari Sean ya tule se fela ke batwe Sean ichi akola omukuru abadde acheta aganyo muri jacha yo ya yangambi abantu banjagadde nyo
sina bwemba yuwa kudda mu byabufuzi wano wendi kati alabika agala kulemera kawo aiza nokola bandi nalu nalu aina nimebanda salongo oh salongo aina nalu nalu mukambwe mu salongo aina masa tukazi neka ta pushing in your music chali ko music video to wajirabye mara sina salongo na udele uli mushoni jikuba jikuba salongo siraje eranza abantu magabandi mukebeddeko enyimba zeweziri auza atambuya nyomo kadongo kamu nenyambara ogira bana kwanje kamuno Michael Jackson enyambara agira lu Michael Jackson wa kadongo kamu ono shoni yamutaddemu yamugaye obasobola natabiko kwambala yambala obasobola banaba obanu banna Uganda obasobola Kadezo zenyimba zeyamba ngo izoga zayambala ali kuchili totira muntu yenna kuchi kuliso ne mungo yibakolechi barumbe kati zenera likiridi bwamara gundi bana boy tasababa abasaja of South African basement ku club ali kati chobo manya ku mukuru salon Davido yajja kuwa nonga yagala collab ne Kamili wachimanya ina chimanya kasta yamanya okutukiriza abantu abakali tacha tachazetaga kati salonga yagala just bana boy ayagala kugenda kuyimba ne Chameleon ne Palaso abo yamazo basettinga babulao bubuzi kukola chi kuteeka marubuzi ayina ayagala kola ne chance na Lubega hey then kati atao tugenda kutuka mwako gudda konge chuchawedde salonga tukuba kubi ye wakadonka mwaso so kuba chi cricket over yo najibonereza ayagala tulemerako ndee ngeri jo binyumizam alaika na strategy ya tulemera ko bulemezi inkugambi ya gambi abantu bamwagadde kati tayinza kuyiwa bantu be katolaba abatono bamwagadde kati bwanafuna abantu ale yangambi banje toto ya ni statement ngogo twajifudda akagogo ngeri bwenti bajyo bajitenda twaji koze tu shona weleza message this man the industry is on his shoulders this is a show which shoulders those are the shoulders that show show ni industry ara kubaruseke banda uruseke ruri Kampala wana bakuba ne bakubonereza nokubonereza nyonyonyo kakati industry jigamba chi abayimbi bafengati balina tune industry chokache ngendo bagamba abayimbi bafe abamanyo kuyimba tune ngazibuzi bekole mu omulimu to get music adana abantu abayimba music omulungi abantu ngabarema na mubiru ali na nyimba Juliana Alasho B2C oma abayimba music omulubuzi music omulungi alwao but yambe begatte bakole revolution eza music omulungi kupiti ku map olwensonga nti music owekisaji saazi o music wa MC Fish gwe batandika oyo kati nkudi biki biki a taking over omusajja nga nti mu Jamaica bwe byatandika babo malize bakubangaziza za kabi ono okusagira najja agendo tuka ba freestyle kubatu oba tewetegese ekijja kyofulumya Hakati abantu kakana abana abazali bolere jafuka generation music wao nje nkodi style ngatakute shifura nje fuka style the music ori ngalo generation yogwe yagala onafe neba mnagira mwe kwate mukole bakola nyimbe dda millennium song bakole nyimba enene zinata kati yogedde ku bantu abo bonga bo na obana bote befudde ko bwefu abamba kati Irene yakomaddu fulumi nyimbe 10 Ayi ya furumya twavadi twavadi kudende wa mabega wa mwaka twavila yali aweleza album problem jaina ta promote achali kunkole nkadde akora akada teka kutesi abantu banga banga ne nyonta ye era bidde musajja wa moyo wentebe ye yateka nga ah yateka nga m bone batamanya ndi batadde m eh ayina album ya ne chi manager we sichi wabula manager yali mubiru ndawula mubiru yali ndawula si ndawula Yali ami mvubukeri nyali mvudde mutwe. Edinda wule, yedinda. Musajja wange. Ye yali atambuze ekintu. Yali atambuze kati ye atajukira obuzibu bwula. Tina mubiru tabirawo. Hey. Yebelera France. Hey. Era agenda okola press conference ya show wano. Ekera nali yana edira e France. Yakomye obukomi kola lihaso.
Teka nawe. Eh, tabira wana bila France. Juliana taina nyimba mpya. Juliana buzivuchi. Juliana alabika ali comfortable nobula mbwe ngawe buli. Industry tachaji agala. Alabika elanye Juliana tayali nyo mukakaruka nyigo gate. Ayimbe nyimba iyo kakaruka na. Kati atandika YouTube channel ye achaza abantu okola life experience. Njirengera. Alabika okubanga baye direction jagala nyo teka kisira. Mm. Ila nebe inajiri nyisa. Juliana wa milioni 10 nezi. Mubato zilina totawana. Ezo zijira ko bani ya Michael Uma. Naja nekuwa. Aha. Okay. Abana bani abali mugundi ba Makrebo kati DJ mu governor. Ani yaliwo. Jento ya bomba. Jento yali akubirani. Moro atimadenso abali Millennium Song abali abayi mamwe. Ni aba mu Millennium Song te bayi na nyuma kulu. Abamu ndu baga tagatu. Kugamba sigala kumanya agali serious. Agali okaka. Engane luli kubane luli agamu te gali bo. Ba Paulo Kafero mukama ya mujurura mulindwa mu. Neze bade tunolide baka ba lutalo. E lutalo kati wa alibo aba so kole chintu echo lero bafuna abantu nga lutalo. Bafuna abantu nga wakati atema eba Juliana na Mubiru hey. Bani abayimba imba marobo zao banja abana abayimba music oyali soothing bafurumye nyimba zitambule ku atema zipromote bwemukole nyimba banaye bokolo limba katwa lo limba oli akolo limba ne munne nenga itaswa performing promoting alimba na munnoyo wadogendo kola media tour tugende babitu promoting akayimba ali bana Uganda bafuni befuna mobuzi. Olimba lugendo gwendo fuluma nga benyigira nyingira. Bwe buzibu obulide songa toli yandigambi katugende kati ero ku metro. Jangu tubeera ffenna tukola interview amu olimba tulupushe. Andi kati omwala abamu yalufunamu. Aha. Mpa amafuta. Aha. Video gw'oba ogisasula. Gwe sasula tukole. Gwe sasula tukole. Ate bwe lumala okukwata yo yalupafuminga eri. Nagenda okulaba no vinka ne vibes Lux vibes. Akayimba ke bakola tebakakuba nkobombi. Ari akiba kamani. Okay. Iro kero kwa nakakubai kano nakakubai kwa. Ano baba walanga kubivuli yeyo omubu akavamu ngakadda kwa nalaba kwa iki nalaba kwa iki bena ne shiba. Wali mumbutu ya bukedi. Mabuyo mwa ganze nsoka yonja gala ngira mba fama. Nze wange. Bwebuzi bwe tulina. Era bamaliriza buli omubu atuka ku party ngana ya balun luteke mu namba musambu awo. Okiraba. Ye problem nalaba nyingi nyo wano oli yakola akayimba. Jakosija kapafumia. Akosija kapafumia kuboria jakuja nyingirimu. Ako kajie kuka nkubezi nimu. Kajie kwenja kuba nyimba ata ayalinye siteja. Asike kumasanyala zega. Enkole. Asigaza masanyala zege. Mwebuzi wetu. Jenki nizijagala kusibula. Neyanziza. Genze, neyanziza akadeko. Atuodaka. Mwanyi na zemwari mugwanga. Nenda nyaburwa. Doni zera chali Kampala wano. Butuma lokola netunyuka. Tufuna enaguru wao. Ku Heights. Atugenda ku Heights. Netugenda. Asi ku Heights. Aina 17 yali kolo. Alina guru wali ku Summit View. Summit View ao, ku 17. Iba ngamba. Aina ku Mestel. Alina ku enogundi Sky. Enaguru. Aina ne wabwe tubera party. Nditumanya ngundi basi mo genze mulunji nyo yaji ku yaji tulamu ye pilot bwa batakonye mulinya eh tofuna nego donizera no mai nena abakaka mu Uganda abalinga donizera te balabika donizera abika yagaliza mbanne ya bwenali kona yangama nti nyumirwa nyone ntula ne mikwano jange anyimira nyo kulaba abantu abamwe tulude nga bali happy abantu tulina banja kati donizera emuliro usanga olaga nyinako yankubira ne kati mubera mutano uyo mukazi ne mugamba nzenzija munzije siri nabuzi kuba wali abantu namuga bwembera na bwembera naye ze simula mu kizibu tunyumya byabo nando wali yakinaba akwagaliza nalo kagundi ketwakola ka challenge oyina kale linyali yo banaye kati oso chokola no mchalo uyo ne muga oli ne chichamu no buchamu kati ate chino ye new of being things. Nene chembuza. Omuntu akugamba ngomubuza gwani akugabwe mbera nawo abantu bampanda. Aha. Abantu bali nendoze mintu oli amulaba yebya amuloleza nabi muteekako. Tatenga time kutegeera oli kichali.
Nedda go Jenkins chobulamu abantu kubabuuza. Gwe ogasse ki ku society eno. Gwe ky'ogamba nti tuveeyo naye Donzera. Katonda muwanga za mwongere. Donzera wa mama. At making the happy muganda wange. Donzera wa mama. Abantu abasinga. Nenga tewagenda Dubai. Dubai nayina ebyokola. Tugenda London. Hey. Tuyina tuwe ndala mu October. Abasima nadda. Inze basima inzo vya mugwanga. Ate gundi. Professor. Ha eno yafe. Professor hizo. Tugenda London. Ese. Donizera. Kasuku. Kasuku bakomye Dubai. Kata, Dubai. Cho chayise. Abo bamaze bajja timu mpya. Bajja tamira. Katuke bakomye Dubai. Nze nagane da sigenda. Nanga mamanyi nazo manyi. Ngeri joli busy. Wotujagena nana. Tugende aina birthday. Kati agala kuva mu America. Ajisule mu London yao. Tugende ke Manchester. Awe wali ekinyu sawo. Tukomewo. Omwezi wagunda ba. Liso dena anabirayo. Liso dena ali busy wanu. Ajja kuba ategeka concert ye. Ale liso dene. Ali busy nyeno. Kaya na fetu ni nyo busy no. Temukwatagalira kondala. Tukwatagana. Buli omu aba busy. Tukwatagana ali busy na fetu li busy. Ale kati ye aina line na fetu ineno. Abamu bamuza neno dini Donzera. Donzera bamuzala ndeji. Ndeji. Ndeji wano namasuba. Hey, ndeji rubugu musaidi. Eyo wala totu karubugu munaere kubo lyo itako. Boyambuka ndeji bunga akamutani. Hey, wali no musaidi atakola restaurant. Ndunje. Eyo yenye wali omuzikiti gwenda ba. Noyambuka yambuka mase eyo. Hey. Donzera jiba muzala. Hey. Karade boyisa madonzera nyumba 810. Hey. Mama wange wabera. Eh hey, wa madonzera swahabu origino. Hey, kati mama wange abera au ni mama wa Donzera abera au. Kati twesanga nga family ngamuli ba wamu kati abamu banda abaloza namusanze wanu baloza oli kugana bi baloza mwana wa kukalo waffe mwana wa kukalo waffe kana fe chindu chewo kuchalo tuchikoleki muchimamire tuchinyumirwe mwana bali abaveri echanja bachigwemu ngagowa wanu oli awo waffe tuli awo ero echanja tomula ajaga no dine ne dobera nyo no mugaga sibana yi tuba tuba wadde mwabera mwenda kuvanda aha Nene tukama mtu wafika tumuleka biliko na abantu. Butere. So Donzera nze bambi musabira birungi. Nange simanyigo bwa musisinka na yali atya. I know kunzira muko yangamba ngasina dayo. Hey. Aja kuja ho kubanga. Waliwe twakolera gundi challenge. Hey. Wa munyumira nnyo naka tuja kudamu koze te wali tabu. Okay. Yeah. Abantu bafenjagala tubasibule. Abade na ferero banange nudi nimwagire nnyo. Nja kujanga amba wagire mushaja. Nja nusura buli wiki nja kufuna nga yemu. Eh gofuna ze kumpita. Okay. Natukola akola yoko abane tubayigirize ekintu ekitambula. Bibatamani bi. Ndasubwe tubayino bitufu baita gobimanya. Yes. Ne mindset. Ne mindset. Abantu okukitegera ndi life bwetu bekola ki? Bwetambula.